umanyi tulimisera vya Ukraine atu sukala komuledi la dragon bale sakatandiko ISP Uganda wetazo kuzimba nyumba wetazo kujidabiliza wetazo kusinga rangi kusiba mayinja terazo tiles we are Sandex engineering investments tulina obukugu n'obumanyirivu mu kukola emirimu gino tuli mu real estate ne construction wa buli kika tukugamba nti twesige ku projekiti yo tukuzimbira tukolera emirimu gyonna okuwayalinga amasanyalaze okukola pulambingi byonna tubikola mu bukugu tofalinga extensive services ku bbeeyi ensaamusaamu eri cost friendly and cost effective. We are here to be trusted for all your services. We are a fully registered company covered by Company Act Cap 110 Laws of Uganda. Don't hesitate to contact us for more information and services we can deliver.